Mulowooza nze olumu mba muzibu, naye olumu schedule, jjukira nti tuba tukozesa buki bukozesa. Naye kati kyenalabye, Ojja n'olya lunch. Ejja kujja N'ogenda ndya aye lunch. Waffe si wala. Nayogedde ne olwomwana akola ku stage awo, namugambye ojja kujja onvugeko ntwale. Yagula ka Ipsum ke kali ku tti, ajja kunvuga andeete. Kati kinaasinziira, namugambye bwennindako essaawa nga olaba bikyali biwanvu, Kaki? Asimbula adde, nze nja funa booda enkomyewo. Kakati ekyagundi kyo tekirina buzibu. Ekyasana twagamba, mwagamba mitwalo abiri abiri. Nze twagala muno buli omu aleeteyo. Eh, mwagamba baleeta abiri abiri. Kati gwe ebyo Ago ngenda ate kati gwe byate tobibeeramu. Bino byaffe baana waka, Ate kusonda za mmere, Era of course kutegeka. Omuka akuyambako. Ah. Njagala nfune bulungi. Maama yatugamba muleeteeyo 20,000 tutegekere abagenyi, kubanga ne babba basita bange bonna bajja. Ate era omusajja aba alina okukuwa sente nogenda notegeka. Ah, ate kati gwe omusajja ekyo kiba Kati kyanjawulo. abiri ogenda gajjawo? Kati nze ninze ziri zonowayo, kijja beera nga kyaffe kyawamu. Ate ziriwa nti bali naye abiri gano era gombadde njala nagakuwa kati. Kale oyinza okugampa nenze mukuba ye maama aba amanyi nze aziwadde. Eh, kiŋŋamba. Naye gwe nga gwe omuntu ojja oza otya? Ate era ziba kati awo emala owaayo abiri, andi kati mba mmaze okuteekayo sente, kati nga nzija kulya nga tuvaayo. Kiba kyabadde. First of all, tusooke tuddeyo eri ku ntambula gy'ogenda okukozesa. Eh, ngenda funa ka Ipsum kamoze kajjaawo kali ku tti, era namugambye akakole service. Ojja ewaka Eh, nzije. mu Ipsum? Eh. Nekyeke, I don't know, wali olabeko baganda bange? Sinze mbamanyi. Babba babwe wali balabyeko? Ate fe batalina gye tusisinkanira nti tumanyi balabako nsi. Kati njagala nze, kati nze kyengamba kiwaba okkiriza amazima ga Katonda, bwogiramu akakamotoka ogenda swala. Eh. Ogenda swala. Muganda wange yakaŋŋamba, gwenzirako aa omukulu, kuba ono bba mugagga muvundu nnyo. Muganda wange omukulu oli adda ku gwenzirako. Kati aba bakola dda, ali mu myaka ngaana. Eh, tetuganye, naye era naawe si gwali ewala, emyaka 37 toli wala. Era aba nsinga, simuzaala. Emyaka 2. Eh. Osobola neera okubeera omugagga ngaomusinga, nakyo kisoboka, naye era tetuganye ogenda swala. Yayingizaawo Benz kanamba etunula nga muntu gwe ngaogiramu akamotoka kali kuti. Ate olwedde mbadde nsobola okugira ku booda, neŋŋamba naye saagala kukuswaza, nfune emmotoka ekola ki endeeta. Neŋŋamba nja Era kugula twabadde ne Moze. tugenda tuba tubyogereko, obadde tugenda kujja buzzi. Ate kyobola ni Moze, kuba nayagala Moze agimpe ngivuge, nemmotoka ye efaafa, Ah, ekyamuka. Bakwano baawo ku Masengere nkimanyi waliwo abaana abalina emmotoka ennungi, abaana abalina emmotoka empya. Zindala bannampijja alina emmotoka, mugambe emmotoka ekulema oteekamu amafuta. Eh, omanyi nti emmotoka y'omwana oyo buli wagisimbula enywa 15,000? Kati banewulira nebyo, naye bannange gwe werinyiseko ku level, era kyosaba Katonda omulaga muno, oyagala kubeera mu byakinaku byajja okukuwa, naye Anaye nkwala 15,000 ngiteeke mu mmotoka, ate awe almost amafuta ga 300,000. Kati oba Kale ate teri muntu akuwa mmotoka givuga nga togenda gikola service. Service emmotoka Ah, abaana bawala emmotoka zaabwe kyembamanya erina okubeera nga erina service. Gwe ogenda kujja wano Mitiyana, ate ogenda kati akamotoka kakutuka kasima boloti bikoze bitya mu Anti obola kkubo? njagala nzije naye nnyiniyo, njagala nzije nayo. Kati yasigala emmotoka gwe nga oli mu nyumba olya. Hey! Era ogenda alabikira ddala nga ofunye owa special. Omanyi emmotoka epangisika gwe. Ah, ah. Ekyokubiri, nze kyesaagala, oyogedde ku babba baganda abagagga, nsaagala kweyanjula nga mugagga, kubanga gweomanyi ebizibu ki ebiyinza okubeerawo singa ŋŋendera mu mmotoka ebbe ne bandaba nga omusajja alina ssente, wanatandika okubaako bye batusala nga tetusobola byaffordinga. Era ng'onyigiriza omusajja ayiiya. Nze sigenda mu kkomera Kati eryo. wuuyo mbw'ogenda kujja, kati ogenda kutuula mu kamotoka nga tolina bye weetisse, ojje ku buko oli emmere ya maama. Kati ngenda Oddeyo. kuwaayo ekumi nekumi, nja gikolamu shopping, naye ekisinga obukulu Shopping ekumi ebeerako ki? Iyo bagulirayo sukaali n'obagulirayo omugaati n'amata. Era maama baba biteeka mu kisenge kyayawula, bino bya mukoseimo. Hey, nga bibeera wali omuntu bwo nga babuteekaawo. Muko kaleerwe, tebatutuma mannya. Muko Kaleerwe. Ekalwere wazimbayo, ago amanya bagatuma bantu bazimba. Era alina muko Buziga, muko Rubaga. Kati nange muko Kaleerwe. Ne muko Kira. Muko Kaleerwe ng'ate opangisa, tebasobola kuyita ekyo. Leero bakusange Kaleerwe, enkya bakusange Naye kyamazima nze Makindye, kyesaagala luli bakusange somewhere else. Kyesaagala kwe kutwala ekifaananyi kyesiri, obukodomi bujja Waliwo omuntu okweweesa ekitiibwa. Bannange, okweweesa ekitiibwa Nange nkigenda njala kumpeesa kummenya. ku kitiibwa, nze nedda. Kakati nedda, singa tutuuka ku mukolo ogwo nga nzijidde mu Benz ne bagamba nti, "Bannange, tulinawo projekiti yakuzimba nnyumba, muko simanya gundi n'akwata akakadde, nze naakwata mmeka?" Kanzije nga bannabe nti ndi mwavu, banneesonyiwe luganda. Bajja kuyisaamu amaaso. Bannaye, we gaali gasaani CBS eranga ebirango nti omukyala Proscovia alanga bbaawe yafudde nga bamuyisizaamu amaaso. Waliwo kiwuliddeko bakuyisaamu naye ng'olina emirembe. Nze ekituufu kye ntino, nze njaswala, nze waffe baganda bange mbamanyi. Ate kale olaba engeri gyoyagala tukole shopping, 50,000 gye bale ngenda owoono kangigatteko, nze nzije ne kabooda n'obuveera bwange. Hey, nzije ne kabooda. Amazima owete ku kkubo erikiri, ate ekkubo lya tatange liriko Kati nze nja erinnya lye. Nja kukubira nga naatera okukkirira. Olaba ffe kkubo daddy yalikola koolaasi, likkirira bwe riti, n'oyimirira era obuveera. Hey! Eh, eh. Olaba family eyo gyokoma okubalaga kyoli, gyokendeeza wano mikolo contribution bakutawaana, kimanyi oyo mwavu. Amazima ga Wakati mu Katonda ntambuza nja y'omukwano gwammwe, kati wuliriza akaama ka leero.